Abatuuze balumiriza poliisi enzimya moto okulwa okutuuka mu kifo kino ekireetedde emmotoka ezisoba mu 10 okusaanawo. Ng'oggyeeko emmotoka zino 10 ebirala ebisaanyeewo, mubaddemu pikipiki ezisoba mu 5, eggaali, edduuka eritunda kyakala ssaako n'edduuka eritunda ebyuma by'emmotoka n'ebintu ebirala bingi. Tuli banakuwavu olwa fire brigade yaffe etwategeezezzaako ng'obudde bukyalumekwa kukwata bwe kuti twakagulaba naye emaze saawa 3 namba okutuuka mu kifo. Poliisi yeetala buhetaze tulaga nti eri mukukwata bintu ekola biki naye bo biwaini n'amala ayitaawe oyinza okulaba obukuumi bwebamuwa okulaba nga abantu tebamukola ki tebamulaba kusaba leero n'abantu bali mu bago bava kifo ekifunye obuki ekifunye obuzibu. Abatuuze bannyonnyodde kiyinza okuba nga kyekiviiriddeko omuliro guno. Kiyinza okuba nga kiri ku bimeka ku bibiri oba amasanyalaze obanga waliwo omuntu w'omutima omuki omubi okukulembeza kutuukira ne kunnanyini kitundu oba nnanyini mulimu banga yenyini yali wataateekawo ki kulembeza banga ffe kyetwajjako na wano tumuga nti waliwo abakuumi wano naga nti waffe twekuumirawo kiraba. Abamu ku babadde bakolera mu kifo kino nga bakulembeddwamu nekola Ssebwana bagamba omuliro guno gwandibanga gwakumiddwa bukumwa omuntu atanaba kutegeerekeka. Mmeti bakumye mukume kuba tutuuse mu kifo kino nga ku nsonda kuno kuba ekibanda kino kibadde kinene nga ku nsonda kuno kubaddeko omuliro ne ku nsonda kulya kuli emipira gye mazo yonna nga gyako egyemutabusaza kisuule ekikiika gawadde wattima oba yabadde masanyalaze ebyonna kama yamanyi naye nga twafunye buzibu bw'abantu kufiiramu. Wabula yadde abazimya mwoto bano batuuse mu kifo kino bagenze okutuuka nga tewakyali kye bayinza kutaasa era abatuuze balabiddwako nga babeekokkola. Tugenda okutunuulira district 11 tulina fire brigade emu nsaba buli district efune fire brigade tusobole okwanguyirwa okutaasa abantu baffe nga situlina bwe tuyinza kutaasa emboroka z'abantu ziyidde ebyuma byange byonna biyidde simanyi. Ssentebe wa kinoni Town Council Mbaga Kibuuka ayagala poliisi eyanjula alipoota eziba zivudde mu muliro okusinga okusirika abantu ne batazuula kituufu. Guno owaayo kya wano twagulondoola era kino kyekyavaamu emitono abo ne basigala nga bali mu bbanga nga tebategedde kintu kituufu. Omubaka wa Pulezidenti e Lwengo Haji Ramadhan Walugembe agumiza abantu n'asuubiza okubaako kye bakola mu bwangu. Ababadde bakolerawo batuwe ebintu engeri gye bikoze eki engeri ebintu byabwe gye bibaddemu bangambe mubaddemu abaana abasoma mubaddemu abaaki mubaddemu ebintu bingi wano kakati naffe tufunde we tunaatandikira.